Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu otusobozesa okugabanako ekigambo kye akaseera kano. Akaseera kano ngenda babuulirako ku kagera akamu nga kakwata ku mwami omu, pasita, eyali abuulira ku kigambo kya Katonda. Naye ate we yamala okubuulira ekigambo kya Katonda, ne wabaawo omwami omu gwe bayita Richard, eyajja ng'ate naye amubuulira ku kirooto kye yafuna. Naye ng'ekirooto kino kikwatagana n'ebigambo musajja wa Katonda oba pasita bye yabadde abuulira. Pasita yabadde abuulira ku kukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristu. Era yatandise n'okusomesa olunyiriri oluli mu kitabo kya 1 Thessalonians chapter 4 okutandikira ku verse 16 okutuuka ku verse 18. Awantu wano nga yewogera ku kukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristu, okukomawo okwo era okwo kugenda okubeera okunyakulibwa oba rapture. Mukama waagenda okujja atwala abantu be, atwala abantu be, naye ate abo abanaasigala ku nsi abeebo omulabe baagenda okuteekako akabonero ke akakaalu kaga nkaga mu mukaaga. Naye nga mwabo abanaasigala ku nsi, Mukama agenda kulekawo n'abantu abalala ababe abagenda okubaawo okuyambako abo abalala abanaabakyagala okuwulira ekigambo kya Katonda. Era pasita yabaddeyo ng'abuulira ng'ayogera ng'ayogera ku bantu abo abanaasigala aboogerwako mu kitabo ky'okubikkulirwa chapter 14 olunyiriri olusooka n'olunyiriri olw'okusatu, Revelation chapter 14 verse 1 ne verse 3, nga boogera ku bantu abo 144,000 abajja okulekebwa emabega. Era pasita abadde abuulira n'agamba nti abantu bano 144,000 be bokka Mukama b'agenda okulekawo mu nsi yonna, ng'era abantu bano nabo bagenda kutwalibwa naye bajja kusigala ku nsi. Nga Mukama ky'ategeeza, bagenda kukyusibwa, bagenda kuweebwa ekyambalo ekyabwe kye balina okwambala mu ggulu, bagenda kyambala nga bali wano ku nsi. Kitegeeza tebagenda kusigala nga bwe babadde, nabo bagenda kukyusibwa. Naye nga Mukama agenda balekawo akaseera katono, akaseera katono basobole okubeera abajulizi ebyo byonna ebigenda okubeerawo ku nsi, baperebeko n'amaaso gaabwe n'okusobola okubuulira ekigambo kya Katonda kwabo abatono abanaabagala okuwulira ekigambo kya Katonda. Era pasita abadde abuulira nga bagabana ekiseera kiweddeyo, ekiseera kiweddeyo. Obubonero obwayogerwako mu Bayibuli, obubonero obwayogerwako mu Bayibuli bonna kumpi akabonero kamu kokka, obubonero obuwerera ddala 5-3 akabonero kamu kokka ke kabulayo, naye obulala bwonna bumaze okulabibwako abo ababugoberera. Era pasita abadde abuulira nga abagabana buli omu alina okutambulira mu butuukirivu n'okwenenya, kubanga ekiseera tewali akimanyi, ekiseera tewali akimanyi, naye ng'ennaku ziweddeyo. Era pasita n'ategeeza n'abantu bano by'abadde abuulira, n'abategeeza nti ekintu ekirala kye bayinza okulabirako nti ebiseera biweddeyo, balabe omulabe w'alinyisizza omutindo okema abantu, ate balabe n'amaanyi ga Katonda agali ku nsi agataaliwo, bawulire obubenje obw'enjawulo n'entalo n'ebikolobero ebiri mu nsi ez'enjawulo. Era batunuulire ekkubo ensi lyekutte, buli lunaku ensi eyongera kubeeramu maziga, kukaaba na kutya. Era omusumba ono oba musajja wa Katonda n'ategeeza abantu nti n'abo abali babafunye akakisa okugendako mu ggulu basobola okulaba mu ggulu. Mukama alina entegeka, alina entegeka eringa nga gy'oyinza okugamba oba kalenda kwalabira ki ekigenda okubeerawo, ki ekigenda okuddako okuva ku byasookera ddala nga tanatonda nsi eno paka waalitonda n'ensi empya n'eggulu eripya byonna. Ebyogerwako mu Revelation chapter 21. Era pasita abadde abuulira nti balina ekiseera kiweddeyo, n'otunula ku ntegeka ya Katonda olaba nti ensi emyaka gye baagiwa giweddeyo, gyaggwako, essaawa ebala
esawa zensi yagwako dda, wabula Mukama Katonda acha kugamba tannaba kutuusa olunaku olwo kululeeta olwabo abatono abamugoberera baayagala basobole okutuukiriza ekyo kye balina okutuukiriza naye ng'ekiseera kiweddeyo. Era omusumba ono yabadde abuulira, weemaze okubuulira ku kintu ekyo kyakute ku bantu bangi, kyakute ku bantu bangi kuba yabubuziza, singa Mukama waffe akomawo akaseera kano nga toli mwetegefu naye ng'obadde ng'omuweereza naye n'asanga nga teweeteeseteese musisinkana, looza kaseera ako, ebiseera by'omaze mu buweereza, ebiseera by'omaze mu bulokole oba ng'oweereza Katonda, naye atuuke ekiseera gye nga teweeteeseteese musisinkana. Omusumba ono we yamaze okubuulira abantu, ne wabaawo omwami omu eyazze nga bamweta Richard, n'ayita omusajja wa Katonda n'amugamba, "Pasita, ebintu byogeddeko badde nsabangabaneko naawe ekirooto kye naloota. Ekirooto kino ndaba kyagala okwefaananyirizaamu enjiri egy'otubulidde ey'okunyakulibwa oba Mukama Katonda wanajja ku nsi atwale abantu be." Era omusumba n'amugamba tekina buzibu, ne babaako we batuula. Omwami ono Richard n'atandika okubuulira Pasita ekirooto kye, era n'amugamba ekirooto kyatandise bwe kiti. N'amugamba yali asaba ekiro ng'agenda kwebaka, era yasooka kutendereza, yasooka kuyimba oluyimba lwa kutendereza, n'asinza, oluvannyuma n'asaba. Naye we yamala okusaba ng'azibiridde, we yali amaliriza okusaba, okuzibula amaaso ge atunule, eyali enzikiza kuba obudde bwali bwa kiro, eyali enzikiza agenda okulaba ng'ate obudde bwa misana, ne yeebuuza kino kijja kitya. Kati mu kwebuuza ennyo obudde obw'emisana ate nga mu kufukamira azibirira okusaba bwali budde bwa kiro, naye okuzibula amaaso ng'ate budde bwa misana kwe kwewuunya, naye buuza ki ekigenda mu maaso, obudde buyinza butya okukya amangu ago. Kwe kufuluma agende ku ddirisa lye aggulewo alabe oba n'ebweru obudde bwa misana nga mu nnyumba bw'alaba. Agenda okufuluma ebweru ng'ate enzikiza ekutte, naye ng'asobola okulengera bamalayika. Era omulundi ogusooka omwami ono ategeeza mu kirooto yalaba bamalayika, olw'enzikiza ennyingi yali alaba bo ebitangaala eby'enjawulo nga biri mu kifaananyi ky'omuntu alina ebiwaawaatiro, era n'ategeerawo balina kuba bamalayika nga bangi ku ggulu. Era omwami ono ategeeza mu kirooto yalaba malayika bano nga alaba bakutte emirere oba trumpet nga bazitadde ku mumwa, era mangu nnyo yawulira eddoboozi lya trumpet n'ategeera kati n'ategeera bamalayika bano be bali mu kufuuwa emirere gino gye bakutte. Bwe baatandika okufuuwa emirere, omwami bino byonna ng'abiraba mu kirooto, agenda okulaba abaana abato ku nnyumba ez'enjawulo ng'alaba abaana abato nabo bali mu mibiri egy'ekitangaala nga bamalayika, nga bavaawo kugamba nga bava mu mayumba mu mabaati waggulu ng'alaba bambuka, ye ng'ali mu ddirisa alengera, alengera ebitundu eby'enjawulo ku kyalo kyabwe, ng'alaba abantu ab'ekitangaala, abaana abato, abakulu, mu bifo eby'enjawulo alaba bava mu mayumba gaabwe nga bambuka waggulu, nga bambuka waggulu nga bonna alaba bbaluuni ng'eyambuka. N'agamba n'alengera bangi nnyo, era naye kennyini we yali agenda okulaba olugoye lwe yali ayirimu lwasulamu nnaiti, agenda okulaba ng'olugoye lukyuse nga n'olwa kitangaala, ng'olugoye lutangaalira ddala, agenda oddukwatako n'engalo ze nga lulinga ate oluli wamu n'omubiri, nga lulinga lwatasobola kwawula na mubiri, era naye nayewulira nga awewuka nnyo, agenda okwewulira ng'awewuka nnyo ng'ate awulira emirembe n'essanyu gy'atawulirangako, ng'olwo bino byonna weebiri ng'ali mu ddirisa alaba. Era agenda okulaba omulundi gumu bamalayika ne balekera okufuuwa emirere, era emirere ne bagijja ne ku mumwa gyabwe. Agenda okulaba we baalekeraawo buli kimu ne kikyuka, obudde ne buddawo bwa kiro nga bwe bwabadde ng'agenda okusaba, abaana teyaddamu kubalaba abambuka waggulu, bamalayika ne babula n'alaba enzikiza nga bulijjo, naye ye olugoye lwe olwakyuse ng'akyalulaba n'agenda ne yeebaka, naye nga tategedde ki, naye ng'olugoye olukyuse ye akyalwerabako. Kati ku makya obudde okukya yawulira nduulu ng'abantu bakuba enduulu ebweru, yali yeteeseteese agende enkeera agende ku kyaki abuulire abantu ekyabaddewo n'omusumba oba balirwanaabwe. Naye ku makya agenda okuzuukuka nga wabweru emiranga gikuba abantu nga bakuba enduulu, agenda okufuluma ebweru nga ekyalo kyonna buli omu alinga ayina kyanoonya oba alinga ayina kyabuliddwa.
agenda okulira abantu nga bagamba abaana babuze, abaana babuze tebamanyi gye babulidde. Agenda okulira omukyala omu ng'agamba nti omwana we yabadde amuyonsa, mwana muto muwere, omwana n'abula omulundi gumu, yasigazza ngoye za mwana mu ngalo, tategedde mwana abulidde mu mpewo. Naye nga ye alina kyala by'ekiro nga tannababuulira, agenda okutambula n'abuuza oba kiri awo wokka. Agenda okutambula kugamba akalinga akatawuni oba senta, agenda okutuukayo nga buli omu kyayogera, nga ne ku ttivvi abantu bye boogera, ne ku leediyo ng'abaana babuze mu nsi yonna. Agenda okulaba ne poliisi ejja era ng'abaana babuze. Kakati n'asooka atya okubabuulira kyeyalabye. Naye amangu ago yawulira empewo etali ya bulijjo ng'emwetoolodde ng'omuyaga, n'awulira eddoboozi eriva mu muyaga ogwo nga gumugamba, Richard, oweereddwa eddakiika emu, olina eddakiika emu ku nsi okulaba buli kimu ekigenda mu maaso. Era we yawulira bino byonna, olwo essaawa zaali zigendagenda, n'agendako ku mulirwana, n'agenda ku mulirwana waliwo ab'oluganda lwe. We yagendayo baali bakyayogera nga waliwo abaana abato abaasigadde. Baali bakyayogera, abaana abato baali balya mmere, nabo baagenda okulaba nga abaana babuze mu mpewo, tebaategeera ng'emmere yaabwe esigaddewo, bwe baali balya n'ebyokunywa ebyalina, naye ng'abaana baabula nga buli omu abalaba ne babulira mu mpewo. Ekintu ekyewuunyisa nnyo abantu bonna ne baba ng'abagudde eddalu, buli omu n'aleka emirimu gye yali akola ku nguudo zonna ng'abantu bali mu kudduka, buli omu tamanyi gy'alaga, buli omu nga tamanyi gy'alaga. Ate era ku mawulire ne bawulira nga kyogerwa nti kyabaddewo mu nsi yonna, kyabaddewo mu nsi yonna. Era omwami ono Richard n'ategeeza pasito ono nti mu kirooto ekyo yayagala agendeko mu nsi endala alabe ki ekiriyo, naye okukirowoozaako obulowoozi ogenda mu nsi endala yeesanga ng'amaze okutuukayo nga tamanyi na ngeri gy'atuuseeyo, ng'ali mu nsi alaba abantu balala, si Bafirika ngeri gy'abadde, ng'alaba abantu bamawanga malala, naye nga bali awo ku nguudo badduka nga kyalabye eri ewaabwe. Naye nga ye w'ayimiridde, mu kulaba kwe tebamulaba, kuba baamuyitangako nga badduka, nga kitegeeza bateka okuba tebamulaba, nga tewali muntu akola mirimu egya bulijjo gye balina okukola. Era amangu ago yalowooza ku kuddayo mu nsi ye, era yeesanga ng'azzeeyo mu nsi ye. N'atandika okugoberera abantu abamu abadduka, agenda okulaba abantu bano nga badduka bagenda mu makanisa, nga badduka banoonya Bayibo zaabwe, nga badduka nga balinga abagudde eddalu, nga balinga abatategeera, nga banoonya Bayibo, baddukira mu makyaki, abali bambadde engoye ezitasaanidde, agenda okulaba abajjamu engoye nnyimpi bambala empanvu, agenda okulaba abaali batadde enviiri ku mutwe ezitali zaabwe, abaasiba ebiviiri eby'enjawulo bina nga babiggyako, abalina enjala ezitali za bulijjo nga nabo baziggyako, basigala enjala zaabwe ze baalina nazo. Agenda okudduka abantu abasinga gye bagenda, nga bagenda mu kkanisa naye ng'amakanisa gonna gajjudde, n'ebweru ne wajjula, ng'abantu bonna kwe gaba bajjudde makanisa, buli omu afukamidde ali mu kaaba, asaba Katonda, basaba Katonda abateekeko ekisa, nga bonna basaba ekintu kimu, Katonda tusaasire, tusaasire, beera n'ekisa tusaasire, nga bonna bali ku maviivi. Omwami ono Richard ng'anyumiza pasita ekirooto kye yafunye. Era awo ku kyaki waali wajjudde nnyo, n'abako kyaki emu gye yajjukira gy'eri nga teri wala nnyo, n'adduka emisinde agenda atuukeko ate mu kyaki eyo. Agenda okutuuka mu kyaki eyo ng'ate waliyo bangi, nga wo we bafukamidde tewali musumba oba omuntu abasabisa, wabula nga maaso waliwo ekibumbe ekyoyo gwe bayita Meeri oba gwe basuubira nti we maama wa Yesu, nga bonna bafukamiridde ekyo kibumbe, nga bangi nnyo, ng'ate abantu bangi bakyajja, nga kyaki yonna ejjudde n'ewabweru ne wajjula, nga kyaki tesobola kumala bantu. Era omwami ono Richard anyumya mu kirooto kye nti mangu ago awo nawe yavaawo n'adduka n'agenda ku nnyumba y'omusumba we amubuulire ekibaddewo. Naye agenda okutuukayo ku geeti nga tewali aliwo, agenda okukonkona tewali aggulawo, n'agenda n'asindika geeti n'ayingira munda, agenda okutuuka mu nnyumba yaabwe nga temuli muntu. Ayita amannya gaabwe ag'abaana, ayita amannya g'omusumba we ag'amukyala we, n'anoonya ennyumba yonna nga temuli muntu, n'amanya kati abo nabo Katonda yabatutte.
n'abeerawo n'akaaba yekka mu kirooto nga tamanyi kigenda mu maaso, naye nga bwe yeetunuulira alaba olugoye lwe lwakyuse, olugoye lwe nawo lukwega lwa kitangaala. Naye nga mu kulaba kwe abantu bonna bayitako mu kkubo, balayika tebamulaba, kubanga ne wagezaako bayita tebamutunuulira nga balayika tebamulaba. Era omwami ono mu kirooto ategeeza nti n'agoberera abantu abalala alabe gye bagenda mu kibuga ekirala, naye ng'abantu bonna bakaaba, bali mu kwega abantu bonna nga tebamanyi kigenda mu maaso. N'ategeeza nti n'agenda mu kanisa endala nayo ng'ejjudde nnyo abantu bangi, n'ewaali badde omubuulizi katuuti wonna nga wajjuddewo bantu bafukamidde basaba. Era naye n'agenda n'afukamira nabo n'atandika okusaba Katonda. Naye aba asaba bonna nga bafukamidde bazibiridde, bagenda okuwulira omuntu akuba engalo ng'akuba nnyo engalo, ne bakyuka omulundi gumu bamutunuulire. Bagenda okulaba ng'ayimiridde ku mulyango gw'ekkanisa, nga musajja muwanvu ddala, nga muwanvu nnyo okusinga abantu aba bulijjo, nga muwanvu ddala ng'omutwe gwe gutuukira ddala eno waggulu ku kasolya k'ekkanisa, naye nga mutono nnyo, naye nga bw'omutunuulira afaanana ebifaananyi abantu kwegamba bye bamanyi nga Yesu ng'amufaanana, naye ng'ono muwanvu nnyo ng'ate mutono, naye nga eddoboozi lye lyogera nga eddoboozi eddene ery'omusajja, naye ng'aseka, naye nga engeri gy'eyisaamu olaba nti muntu wa malala mangi, nga n'enneeyisa ye si eyo ng'eya Yesu, naye nga mu kwogera kwe n'engeri gy'afaanana osobola omweta Yesu. Omuntu ono yakuba mu ngalo, bonna ne batunulayo, n'aseka n'aseka nnyo n'abagamba, munoonya ki wano? Mufukamidde lwaki musaba? Yesu wammwe gwe mubadde mugamba nti musaba era mwagala nnyo, laba yabalese. Era we yayogera bino ne bategeera si ye Yesu, wadde yali afaananira ddala nga ye. Era omusajja oyo n'ayogera n'agamba nti ensi yonna kakati akaseera kano yange, Yesu gwe mubadde musaba abalese, kati mulina okujja gye ndi, mufukamire muteeke emitwe gyammwe ku ttaka munsinze, mugenda kuba n'eddembe. Ngenda bawe essanyu, ngenda bawe emirembe, buli omu agenda kufuna ky'ayagala. Era we yayogera ebyo, abo abaali bakiwulirako abamu ne bagamba nedda ono sitaani yajjidde mu kifaananyi kino, naye abalala ne bagamba ono Yesu mulaba amufaanana, yeye yennyini, yeye yennyini. Era abantu babakyakaayana n'abagamba mufukamire, n'anyiiga. Omwami yayogera n'atandika okwogera mu ddoboozi ng'amunyiize, n'agaba buli muntu afukamire ateeke omutwe gwe ku ttaka amusinze. Era bangi ne bafukamira ne bateeka emitwe ku ttaka, naye buli eyateeka omutwe ku ttaka olwagujjangawo bw'ati ng'omutwe gwe mu kyenyu gulimu ennamba 666, buli yavunnamanga n'ateeka omutwe maaso g'omusajja oyo, n'ateeka omutwe wansi ku ttaka, agenda oguggyayo nga guliko mu kyenyu 666, nga ne bagezaako gisimuulako ate eyongera kulabika nga teri ngeri gy'oyinza gisimuulako. Bonna abasinga obunyi ne bateeka emitwe gyabwe wansi ku ttaka. Abo abaagaana omusajja oyo n'abaako akabonero ke yakola, ne wajjawo abantu abaalinga ebisolo, nga mu feesi zaabwe balinganga ebisolo oba ng'empologoma oba ng'engo, nga tebategeerekeka. Amaaso galinga ga mpologoma, omumwa gulinga gwango, amatu galinga ga kamyu. Era abantu abasinga ne bategeera ezo dimoni. Omwami ono Richard bino byonna abinyumya nga byali mu kirooto, era ategeeza yatya nnyo, era yadduka mangu n'ava mu eyo chaachi n'addayo ewaka. Ng'ekimutwala ewaka, alina ssente ze z'alese ewaka, ayagala aziteeke mu nsawo asobole okuba ng'asobola okugenda n'agula ekyokulya oba ekyokunywa oba akyetaaze. Era bwe yadduka n'atuuka ewaka, agenda okugya ssente ze gy'azitereka, nga ssente ze zonna ziriko akabonero 666, ate akataaliko we yaziterekera. Era bwe yalaba akabonero ku ssente ze zonna, essente n'azisuula n'azireka, nga ssente zakyuse. Agenda okulaba ku ttivvi nga si yagitaddeko, naye nga ttivvi kweri. Agenda okulaba ku ttivvi, abantu bonna abaliko abaweereza balina olunamba 666 mu kyenyi kyabwe, nga balaga n'ebifaananyi by'oyo omusajja omuwanvu gwe baalaba afaanana Yesu, era afaanira ddala ekyo ekibumbe kye baabumba ekya Yesu. Agenda okulaba bonna nga basanyufu nnyo. Era omwami no Richard anyumya nti mu kirooto n'agenda aggyeko ttivvi, naye bwe yagenda okuggyako ttivvi
nga tevaako, nga tesobola kuvaako, nga ne wagisikamu n'ajja mu masannyalaze ng'era ttivvi tevaako, era kye yakola n'afuluma mu nnyumba n'adduka. Bwe yadduka n'asanga ekibinja ky'abantu abalala nga badduka nga bagenda mu nsiko n'abagoberera n'abagoberera, era bwe yali akyabagoberera n'alengera omukyala omu omuto eyali yeetisse ebintu by'atunda ng'amazzi gannyogoga. N'adduka n'agenda kumpi n'omukyala ono amusabe ku mazzi, amuguze ku mazzi. Agenda okutuuka kumpi n'omukyala ono, agenda okulaba nga omukyala ono alina ennamba 666 mu kyenyi, nga n'amazzi g'atunda gonna ku bucupa kuliko ennamba 666. Era omwami ono Richard anyumya mu kirooto teyagula mazzi, wabula yadduka buddusi n'aleka omukyala ono. Kati we yayimirira n'agendako ku luguudo n'ayimirira ng'ayagala kuyimiriza takisi addukire ddala mu kifo ekyagende wala. Naye we yayimiriza takisi agenda okulaba eyali avuga ng'alina ennamba 666 nga yali ku mukono gwe. Era omwami anyumya takisi yagireka teyagirinnya. N'adduka n'agenda n'ekibinja ekirala ne bayingira mu kkanisa emu. Era we yayingira mu kkanisa emu namwe yasanga abantu bangi basaba Katonda abateekeko ekisa nga bakaaba amaziga. Era baali bakyasaba emabega ne bawulira era omuntu akuba mu ngalo. Era omwami ono anyuma bagenda okutunula emabega ng'omuntu akuba mu ngalo yoyo yennyini yazze dda, ye Sitaani, naye ng'ataddeko ekifaananyi omuntu ky'osobola okuyita ekya Yesu nga omutunula oyinza okugamba ono ye Yesu ng'ayogera bulungi ku luno ng'ayogeza kisa, naye ng'afaanira ddala ekifaananyi ekyo ekya Yesu ky'oyinza okulaba n'ogamba yeye. Era bwe yajja n'abagamba Yesu wammwe mbadde musaba yabalese. Laba Yesu wammwe mbadde musaba gwe mwagala ennyo alaze okwawula yawula mu bantu, mubadde nga musaba naye yatuteeka abamu mwe yabalese. Kati mujje gye ndi, nze sijja bawula yawulamu, muvuname gye ndi, mufukamire muteeke emitwe gyammwe wansi ku ttaka mu maaso gange, ngenda bawa emirembe. Era omwami ono Sitaani n'ategeeza abantu bonna n'abagamba Yesu mwamuweereza emyaka gyonna nga mumusaba, naye raba kyabakoze okubasasulamu, abalesa abasasudde bubi, muvuname gye ndi, mufune akabonero 666 mu kyenyi, ngenda bawa emirembe, ngenda bawa essanyu. Era bangi ne bafukamira. Abo abaagaana okufukamira omwami ono n'akambuwala, naye abo bonna abaafukamira ne bateeka emitwe gyabwe ku ttaka, buli ajja omutwe wansi nga guliko ennamba 666. Abo abaagaana okufukamira okumusinza omwami ono n'abako akabonero ke yakola, ne wabaawo dimoni ezajja nga mu feesi si bantu bisolo, naye ng'empaati z'emibiri zonna olaba nti bantu okuggyako n'engalo, ng'engalo obunene bwazo zisingira ddala ez'abantu ezimanyiddwa. Era babaagaana okufukamira okumusinza n'abaawula mu bali abafukamidde abafunye ennamba. Buli yali afunye ennamba ne bamugamba afulume agende mu nsi yeeyagale abe n'essanyu. Abo abaali bagaanye ne bakuŋŋaanyizibwa, n'ayita omuntu omu n'amugamba okakasa togenda kufukamira ku nsinza. Omuntu oyo n'agamba nedda, nze nsinza Mukama Katonda Yesu Kristu oyo atakyukakyuka, eyaliwo ajja okubaawo, era oyo agenda otulokola, era eyalokola ensi. Era omwami ono n'agamba kati Yesu Kristu gw'osinza yagenze, naye oba ogambye okunsinza ogenda kubeera kyakulabirako. Era omwami ono eyagaana ne bamukwata emikono erudda n'erudda, ne batumya omuliro, ne baleeta omuliro, ne bakuma omuliro mungi, ne bateekamu ekyuma ne kijja ne kifuuka kimyufu, ne bamugaba oba ogaanye kino ekyuma ekimyusa omuliro bagenda kikuteeka mu bulago. Omwami n'agamba nedda, nze nzikiriza Yesu Kristu, sigenda kuvunnama kusinza Sitaani. Era weyogera ekyo ekigambo Sitaani, ate omwami n'anyiiga nnyo n'agamba ompise na Sitaani. Omwami n'anyiiga nnyo n'anyiiga nnyo, kuba bangi baali tebannaba kutegeera nga bakyabuusabuusa. Era omwami ono yagamba engeri gy'ompise Sitaani, omwami ono n'afuuka dimoni n'aga kati kantekereko ddala ekifaananyi kye mutamanyi mulabe bwe nfaanana. Omwami n'ateekako ekifaananyi n'akyuka ate n'abeera ng'atiisa nnyo. Ekifaananyi kye kyennyini ekya Sitaani ne bakiraba ng'alina amayembe, feesi ng'eringa ey'embuzi, ng'ate amagulu galinga ag'ente, nga munene nnyo, ng'alina n'ebiwawaatiro, nga mukamwa ke avaamu n'omuliro ng'alinga dragoni.
nga n'eddoboozi lye si ly'eddoboozi ery'abantu, nga ddoboozi lya kisolo ky'oyinza okwetuba nga dragoni. Era omwami ono eyali aganye okufuna akabonero 666 n'okuvunama, bajja ekyuma ekyokya muliro ne bakimuteeka ku bulago, n'agaana okuvunama, ne bakijja mu bulago ne bamuteeka ku kyenyi, ne batandika okwokya olususu lwe ng'abalala bonna balaba. Omusaayi ne gumuvaamu nga mungi, abantu nga balabira ddala, omuliro gumwokya paka ku ggumba. N'agamba waakiri okufa n'etagenda kuvunama kusinza sitaani. Bangi abaali balaba olw'okutya ne bavunama ne bafuna ennamba y'666, bangi abasinga obungi. Era oyo yekka omwami gwe baateekako omuliro yekka ye yagaana, era oluvannyuma baamukulula ne bagenda naye. Abo bonna abakkiriza okubaako ennamba, sitaani n'abaleka n'abagaba bagende mu nsi beeyagale babeere n'emirembe. Era omwami n'anyumya Richard nti ye bwe yali nga balabika tebamulaba, kubanga yali ng'atidde, naye agenda okulaba dimoni zimuyitako ne sitaani amuyitako nga balabika tebamulaba. Era omwami n'anyumya nti bwe baamala okufuluma ng'omwami oli bamukulula eyali agaanye okusinza, nga bamukulula ne bamutwala ebweru. Era omwami n'anyumya nti n'agenda ate mu kkanisa endala, naye yali nnene nnyo ng'eringa kisaawe. Agenda okutuukawo ng'era abantu bali mu kusinza, bali mu kuyimba, bali mu kaaba, nga bafukamidde abala beesula mu ttaka, era n'obaali basaba. Era omusajja oyo omu n'ajja n'alabika n'akuba mu ngalo nnyo, abantu bonna ne bakyuka. Era omusajja oyo omu yafaanana Yesu. Naye ku luno we baamulaba baategeera sitaani, era we baamulaba omusumba eyali asabisa abantu mu maaso n'amusongamu n'abagamba, ono sitaani, oyo si Yesu. Twabiwulirako nti omusajja ow'ekibi agenda kujjira mu kifaananyi kya Yesu abuzaabuza ensi. Era omusumba ono n'atandika omugoba ng'ayogera erinnya lya Yesu, ng'amugoba ng'ayita omuliro gumwokye. Naye omusajja ono sitaani n'atandika okuseka n'amugamba, lwaki omala amaanyi go? Sitaani gw'oyita yagenze, ne Mwoyo Mutukuvu eyali kuyambye ku ssaawa eno tali ku nsi. Bw'obanga wabiwulirako era wawulira byonna, okimanyi nti Mwoyo Mutukuvu taliiwo ne Yesu Kristo taliiwo kuyamba. Akakisa kawayina tewakakozesa, tomala maanyi go. Era we yayogera ekyo, omwami ono omusumba n'afukamira n'atandika okusaba sitaani amusonyiwe. Era we yafukamira n'atandika okusaba sitaani n'amugamba, buulira abagoberezi bo, buulira endiga zo z'oli mu kubuulira ssaawa ya leero, babuulira obwenzi bw'obadde okola, babuulira ebintu by'obadde okola mu kasirise, obadde onsinza. Obwo obwenzi bw'obadde okola si bwa Yesu gw'osaba, bwa sitaani, era bwe bubadde mu ggwe, era bwe obukuleetedde okuzitowa n'otasobola genda na mukamaawo, kubanga bubadde mu ggwe, nga kye kizikiza ekikulimu. Era omusumba we yawulira ebintu ebyo n'afukamira n'ateeka omutwe gwe ku ttaka, agenda oguggyawo nga guliko ennamba 666. Abantu bonna bonna be yali akulembera bwe baalaba afukamidde, ng'ate bonna gwe batunuulidde bonna batidde gwe badde beesiga, nabo ne bafukamira bonna ne bafuna ennamba eyo 666 ku mitwe gyabwe. Era omwami ono Richard anyumya nti mu kirooto era n'avaawo n'agenda mu kifo ekirala n'asanga abantu bangi nga badduka balinnya ebizimbe ebiwanvu, naye n'alinnya alabe ki kye banoonya ku bizimbe ebiwanvu. Agenda okutuuka e waggulu, nga bwe batuuka waggulu ku bizimbe nga babuuka bagwa wansi, baffe. Naye agenda okulaba buli yagwanga wansi nga amenyeka obulumi we buli, naye nga tewali afa. Abalala ne babuuka ne bagwa ku bintu ebyali ebyuma ebisongovu ebyali ku fensi z'ebizimbe, naye nga bonna bafuna ebisago, naye nga tewali afa, ng'obulumi bungi naye nga tewali afa, ng'okufa tekukyali ku nsi. Era omwami Richard anyumya nti mu kirooto yakitegeera nti abantu akakisa ke balina tebakakosa, baalowooza nti balina obudde bungi, so nga kyabagwako bugwi. Naye ng'abo bonna mu kirooto be yalaba baafuna ennamba 666 mu kyenyi, baagendanga mu nsi ne batandika obulamu nga bulijjo, ne bakola emirimu gyabwe, ng'era obulamu nga bubanyumira bulungi nnyo, nga buli kimu kiriko ennamba 666: amalwaliro, supamaketi, emmotoka,
amaduuka, ku ttivvi, zi lediyo, amawulire, nga buli kimu ekitundibwa kiriko 6/6, naye nga bw'oba tolina nnamba eyo, tolina w'osobola kutambulira abantu bennyini nga bakuba amayinja ne bakutta kubanga oganye ogondera Yesu Kristo, kuba omusajja ow'ekibi bo abaali bakkiriza ennamba nga bamuyita Yesu Kristo. Era omwami ono Richard anyumya, n'abako ekisaawe kye yagendamu, ekisaawe eky'omupiira, naye nga kijjudde abantu. Nga kijjudde abantu bali basabira mu kisaawe nga bangi nnyo, era we yatuukawo waliwo omu ku babuulizi b'enjiri abaali abaatiikirivu ennyo mu nsi eyo, ng'era amanyiddwa nnyo, nga yali mu kulembera abantu. Era omwami ono yakolanga ebyamagero bingi nnyo, naye baba bafukamidde basaba, era ne bawulira omwami oyo ow'ekibi sitaani n'ajja nga afaanana nga Yesu, ng'ataddeko ekifaananyi kya Yesu nga yeekwese mu kyo. Bwe yakuba mu ngalo abantu bonna ne batunulayo, bwe baatunulayo omwami oyo omusumba omwatiikirivu yali asabisa abantu n'amusongamu n'abaga bannaye, wuuyo gwe tubadde tulindirira omulokozi w'ensi eno, oyo yabadde ampa amaanyi gwe mulaba, amaanyi okukola ebyamagero byonna bye mbadde mulaba, ebyewuunyisa byonna byo yabadde agampa. Era n'abagamba tumuwe ekitiibwa ekisaanidde, mwenna abantu mwenna mufukamire. Era ng'abantu bonna abaali bamukuŋŋaanidde mu kisaawe baali bawuliriza nnyo omusajja wa Katonda oyo, ng'era ky'abagamba kye bakola tebabuuza kintu kyonna, wabula yabagamba bafukamire bamusinze bateeke mutwe ku ttaka. Era omusumba yennyini n'akola ekyo kyennyini n'avunnama, bonna ne bavunnama omulundi gumu ekisaawe kyonna, emitwe ne bagiteeka ku ttaka. Era omusajja oyo ow'ekibisitaani n'abagamba emitwe basooka balinda ogijja ku ttaka, alawo oba wali atavunnamye, nga bonna bavunnamye. Era bwe yabaga abayimuke bagenda okuyimuka, nga balaba ku byenyi byabwe balina ennamba 6/6, naye nga buli amala okufuna ennamba eyo, ekirowoozo kyonna ekya Katonda byonna bikuvaamu, toddamu kujjukira, oba otandika okulowooza ekintu kimu, ani atalina nnamba bamutte, omunoonya muti omuntu yenna atalina nnamba, nga buli muntu alina nnamba eyo takyajjukira wadde ekigambo ekiyitibwa Yesu Kristo. Omwami ono bw'atyo bw'anyumya mu kirooto, nga bonna bafuuka nsolo, balina ekigendererwa kimu, kunoonya abo abatalina nnamba babatte. Era omwami ono anyumya mu kirooto nti n'atandika okugenda ng'anoonya alabe oba waliyo abatannaba kufuna nnamba eyo, ababuulire ku kigambo kya Katonda ekituufu, era ababuulire n'ebyo byeyalaba wabweru bamalayika beyalaba nga bakutte emirere. Era omwami ono anyumya nti mu kirooto yajjukira ebintu bingi ebyabadde ajja alaba ku ttivvi, abantu nga basaagisa Katonda, nga bavuma Katonda mu bintu eby'okusaaga, ebintu byonna ebisesa nga boogera Katonda, nga bamuvvoola. Ebintu ebyo byonna byatandika okumuggyira mu birowoozo bye, n'atandika okujjukira abantu abadde babuulira enjiri ku nguudo, n'atandika okujjukira abantu abadde babuulira enjiri ku ttivvi ne leediyo ez'enjawulo, naye nga bonna tebakyaliwo ekiseera ekyo. Era omwami ono ng'anyumiza pasita n'amagamba mu kirooto ekyo, waliwo abantu abalala be yawulira nga bakaaba, nga bagamba tulina ennyonta y'ekigambo kya Katonda. Ani asobola otubuulira ku kigambo kya Katonda? Mutuyambe. Omuntu yenna asobola otubuulira ekigambo kya Katonda? Tulina ennyonta, emitima gyaffe girina ennyonta, emyoyo gyaffe girina ennyonta. Ani asobola otubuulira ekigambo kya Katonda? Era omwami ono yawulira abantu bangi nga bali mu kwogera ekintu ekyo, nga bagamba ani yenna asobola obawulira ekigambo kya Katonda? Balina ennyonta, ani alina ekigambo ekyamazima eky'omwoyo? Era omwami ono ng'anyumiza pasita nti mu kirooto n'agenda kate mu kifo ekirala, n'alengera abantu abadduka nga bagenda ku nsozi, n'adduka agende n'abaalabe ku nsozi ate waliyo ki. Agenda okutuukayo nga bagenda mu nsozi mu mpuku, nga beekweka, nga bafukamira, nga basaba. Naye era baali basaba, omusajja oyo ow'ekibiina ajja, sitaani n'ajja era ng'afaanana Yesu. Bwe yajja n'akuba mu ngalo, abantu bonna ne bamutunuulira, n'abagamba yenze nzize gwe munoonya omulokozi wammwe, nzize nzuuno yenze Yesu gwe munoonya. Era we yajja abaali bagenze mu nsozi bonna baalowooza nti ye Yesu, bonna baakyuka omulundi gumu ne bafukamira ne bamusinza, n'abagamba muteeke emitwe gyammwe wansi ku ttaka, ke kabonero akatuufu ak'okusinza. Ne bateeka emitwe gyabwe maaso nga bamutunuulidde, ne bateeka emitwe gyabwe maaso ku ttaka,
buli yajjanga wansi omutwe nga guliko ennamba 666 era omusajja oyo w'ekibi n'abagamba mugende mu nsi mweyagale eno ensi yammwe. Omusajja oyo w'ekibi n'abula. Era ono omwami anyumya mu kirooto n'avaawo n'agenda ku kifo ekirala, ekkanisa endala mu kitundu ekirala. Ekkanisa eno yali nnene nnyo ng'era emanyiddwa, n'asangayo abasinza era nga bafukamidde, naye nga bafukamidde maaso awali badde akatuuti nga waliwo ekibumbe kinene nnyo, ekibumbe ekya Meeri oba oyo gwe basuubira nti emaama wa Yesu, ekibumbe ekya Meeri nga kireze n'omwana, nga bangi bafukamidde. Era omwami ono anyumya mu kirooto yalaba omusajja oyo w'ekibi, yagenda n'ayingira mu kibumbe ekyo. Bwe yayingira mu kibumbe ekyo, ekibumbe ne kitandika okwogera. Abantu bonna ne beewuunya, ekibumbe ne kitandika okwogera, ne kikaaba amaziga, era abantu ne bawoggana ne bagamba ekyamagero, ne batya nnyo. Ekibumbe ne kibagamba, yenze Meeri gwe mbadde musinza, eyazaala oyo omulokozi wammwe, era nabagamba omwana wange antumye nzije mbasabire buli kimu kye mwagala mukifune. Era abantu bonna ne bawoggana nnyo nga tebamanyi kigenda mu maaso. Era omwami ono anyumya mu kirooto nti yagezangako bagamba nti bannaye oyo sitaani yabalimba, yajjidde mu kifaananyi ekyo naye nga tebamuwulira, ng'eddoboozi lye tebaliwulira. Era omukyala oyo Meeri, sitaani yali ajjidde mu kifaananyi ekyo kya Meeri, kibumbe kyatandika okwogera, n'abagamba bonna bakole layini bajje basabire omu ku omu nga bakwatako mu kyenyi. Naye buli yajjanga okumusabira okumukwatako mu kyenyi nga mu kyenyi olukwa buli gwe basabira ne bakwatako mu kyenyi ng'afuna ennamba 666 gwe bamala okusabira ng'ofuluma ng'oddayo ewammwe. Abantu bonna n'abasabira, abantu bonna n'abasabira, naye waliwo abaagaana, nga abaali basembyeyo emabega baagaana. Era ebaali bagaanye bwe yamala okusabira abalala bonna ne bagenda, omukyala oyo n'akola akabonero, dimoni ne zijja ne zigamba ababaganye bagenda babonyaabonya, bagenda babonyaabonya, bagenda kuyita mu bulumi obw'enjawulo, naye bangi ku abo baagaana. Ne bamugamba bino twabiwulirako nti omusajja ow'ekibi alijjira mu kifaananyi kya Yesu Kristo, era aliyagala okuteeka akabonero ku bantu bonna abo abaatasinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Era dimoni ezo ne zikwata abantu bonna ne zibakulula ne zibatwala mu kifo gye zaali zikuŋŋanyiza ababaganyo bateekako akabonero. Era omwami ono ng'anyumiza pasita nti mu kirooto era yalaba abantu bangi abayitawo ku nguudo nga bonna balina ennamba 666 nga buli muntu gw'alaba yenna ku nguudo, mu mmotoka, mu mawulire, ku ttivvi, ku kazibe rediyo nga ennamba eyo ka gye boogera n'omusajja oyo gwe boogerako, naye nga bamuyita Yesu, nga bagamba ye munonozi w'ensi era azze okukola ebyenjawulo, alese emirembe. Era omwami ono anyumya mu kirooto nti omusajja oyo ow'ekibisitaani yakola ebyamagero ebyali byawulirwako mu Bayibo. Yayita omuliro okuva waggulu, yatambulira ku mazzi, amazzi yagafuula ne gafuuka omwenge, yasabira abalema ne bawona ng'abakwatako bukwasi, era bangi bakkiriza nti ddala ateekwa okuba y'oyo. Era omwami ono anyumya mu kirooto nti we yalaba nga ensi eri bw'etyo n'asalawo agendeko ate mu kitundu ekyewala ennyo, osanga ate embeera yaayo ya njawulo. We yagenda mu kitundu ekyewala ennyo era waali ab'oluganda lwe, agenda okutuukayo nga famire ye yonna nga gyebali, naye agenda okulaba nga bangi balina ennamba 666 era agenda okuwulira nga mukulu wa famire eyo ng'ali mugamba oyo yenna aganye okufuna ennamba 666 takyaddamu mmulabirira, era tali omu ku famire yaabwe kubanga aganye okukkiriza ennamba y'omulokozi. Era omwami ono ategeeza nti awo nawo n'avaawo n'agamba tayinza kubeera n'abantu we batyo. Era n'agamba nti yagenda, yali atambula ate n'alengera ennyumba emu, n'agendawo n'akonkona n'abaako abantu be yayita abaamu okulaba oba waliyo omuntu yenna nga tawulira ddoboozi. Naye we yayongera okutambula mu nnyumba n'abalengera abannyumba eyo nga beekwese emabega w'entebe zaabwe, nga beekwese mu kuti okw'enjawulo, naye nga tebannafuna nnamba ku mitwe gyabwe, ku byenyi byabwe. N'atuukawo n'abanyumiza, yali akatandika okubanyumiza byalabye ne byayise yonna. Omwami w'ekibi era ng'atuuse n'alabika n'abagamba nzuno nze.
gwe mubadde nga musaba Yesu wamme omulokozi. Naye ku luno omwami ono ow'ekibi yajja ayogera n'eddoboozi nga muwombeefu nnyo ng'omuntu ow'empisa ennyo era mu bwetoowaze obw'ekitalo n'abagamba lwaki mwekweka, lwaki temwagala kufuna kabonero, lwaki temwagala kufuna mirembe gyammwe, emirembe egyabasuubizibwa mufune emirembe n'obulamu obutaggwaawo. Naye bano baategeerawo nti ono musajja wa kibi kuba oli yali ababuuliddeko katono n'abagamba omusajja ow'ekibi ajja eyo yonna gy'ayise. Era omusajja ono ow'ekibi yabagamba oyo yenna agaana okuvunnama n'amusinza agenda kubonyaabonyezebwa maaso ga famire ye abantu be nga bamulaba. Era omusajja eyali taata mu famire eno n'awogganira waggulu n'agamba ekyo tekisoboka, yabiwulira dda nti omusajja ow'ekibi alijja era aliteeka ku bantu namba 666 mu kyenyi, n'abagamba wekuba kufa nze ngenda kufiira naye tebajja kunteekako namba. Era omusajja ow'ekibi yakola akabonero, dimoni ne zijja okuva ebweru w'ennyumba ne zikwata omusajja oyo ne batandika omubonyaabonya, ne batandika okusala mu feesi ye, ne batandika omuggyako olususu, ne batandika omuggyako olususu nga wona asala omuyembe n'akambe. Abaana ne batandika okulaba tataabwe ng'omusaayi gujja mu feesi, ne batandika okulaba akawanga nga bamusala nga enkoko. Era olw'okutya okungi maama w'abaana n'abaana n'abagaba naffe tuvunname tuleme kuyita mu kubonyaabonyezebwa okwo. Era ne bavunnama ne bafuna ako akabonero. Era omusajja ataataawe n'agaanira ddala n'agaba okuba kufa kanfe ne sigenda kwegaana Katonda wange, Katonda gwe nsinza mumanyi, Katonda gwe nsinza mumanyi era mbadde n'enkolagana naye nga n'eddoboozi lye ndiwulira era mumanyi, n'essaawa ya kakano nze mumanyi ali wano nange. Era omusajja ye batyo ne bamukulula ne bamutwala, naye ab'oluganda lwe bonna famire ne bakkiriza ne babateekako akabonero. Era omwami ono anyumya mu kirooto nti abaana bano bonna ne maama waabwe, abaana baali bakulukulu myaka nga 16-17 bonna babateekako akabonero ako, baavunnama ne babateekako akabonero 6-6. Era omwami oyo ye yagaana ne bamukulula ne bamutwala. Era omwami ono anyumya mu kirooto nti yasanga omwami omu omuto oba omuvubuka mu myaka n'amuyita aba amunyumiza ebibadde eyo yonna gy'ayise abantu nga babateekako akabonero. Omwami ono n'afuuka dimoni. Kumbe mwami yali dimoni nga yeyafudde omwami, n'emukwata omukono n'emunyweza n'ekola akabonero n'eyita dimoni endala. Era ziba zijja zidduka zikwata omwami ono Richard. Omwami anyumya mu kirooto nti zajja ne zimukwata, omwami ne yeewuunya kuba obwedde amanyi tebamulaba era tebayinza namutegeera. Era omwami ono ng'anyumiza pasita nti mu kirooto dimoni zino nga zimaze omukwata, empewo etali ya bulijjo oba omuyaga gwajja ne gumufuuwa ne gumujja mu mikono gya bano, mikono gya dimoni. Era yeetunuulira ng'ali mu kwambuka waggulu nga dimoni zisigadde wansi zimutunuulira nga zigezaako omukanyugira ebintu bimufumite, naye nga ali mu kwambuka waggulu nga zikanyuga ebiso amayinja, naye agenda okwetunula ng'ali waggulu nga zo dimoni zisigadde wansi. Agenda okuwulira eddoboozi ng'ali mugamba nti, Richard, twagamba oyina eddakiika emu okulaba ebigenda mu maaso ku nsi nga Katonda amaze okutwala abantu be, era eddakiika gye twagamba eweddeko. Era Richard anyumya mu kirooto yalaba ng'omuyaga gumufuuwa ng'ayambuka waggulu ddala, agenda okulengera wansi dimoni nga takyaziraba bulungi nga bufuuse buntu butono nnyo ng'ayambuka. Era omwami anyumya nti awo ekirooto kye we kyakoma. Era we yazuukuka yakwata peeni n'atandika okuwandika ekirooto kyonna nga we kibadde. Bino byonna yali abinyumiza omusumba ng'era omusumba awulira. Era omusumba n'ategeeza omwami no Richard nti akabonero ako kabonero akamulaga nti ekiseera kiweddeyo, ennaku zisembedde, okunyakulibwa kutuuse, Mukama agenda kutwala abantu bwe. Ebyawandiikibwa tubirabye, bingi bituukiridde. Era gwali eyo ampuliriza, nsuubira akagera ako oba kugamba obubaka obwo, nsuubira olina bingi by'oyizeemu kuba nze nna bingi bye njigamu. Era nsaba Mukama Katonda atukwatireko nze naawe, tutambulire mu butuukirivu, tutambulire mu kwenenya nga tukoze ensobi, tutambulire mu kugondera eddoboozi lya Mukama waffe Yesu Kristo buli kimu ky'atugamba kuba ekiseera kiweddeyo. Era nsaba Mukama ayongere okututeekako ekisa
ne malayika ze zitukuume, tutambulire mubutukirivu n'okwenenya, tube n'enkolagana ne Yesu Kristo, tube nga tetumanyi byawandiikibwa byokka, naye tusobole okuwulira eddoboozi lye, kubanga bw'oba towulira ddoboozi lye onaamugoberera otya? Tusobole okweteekateeka akaseera konna wajjira tube beeteefuteefu, tuleme kutuuka kaseera ako ng'obudde buyise, ng'omulabe ali mu kuteeka ennamba kwabo abanaabasigadde ku nsi. Okusalawo kukwo kuli mu mutima gwo, muliraanwa wo tayinza kusalirawo, era nga muliraanwa wo atayinza kufa mu kifo kyo, muliraanwa wo tayinza kusalirawo. Okusalawo kuli mu mutima gwo, akaseera kwe kali bakatuuse, amazima ogawulidde. Mukama waffe Yesu Kristo gy'ali waddala, era ajja kukomawo atwale abantu be. Mukama bakuume.